Yes, PROJOURN Media, ebyo mukyala Jennifer Fulfigure byeyongedde okutabuka mu ddwaliro gye bamuddusiza olunaku olweggulo oluvannyuma ate olw'okufuna akabenje dekabusa akaleese nga n'emmotoka ye gye yabaddemu kagimazeewo oluvannyuma ate olwa Katonda okuzza ebibye ne n'asobola okuba nga teyafiiridde mu mmotoka eno. Omukyala ono nga ali mu ddwaliro presidential advisor w'omukulu General Museveni era nga kigambibwa okuba nti babadde bagenda mu kuziika wali Kikandwa saidi zeeyo era mu mbeera eyo driver n'alemererwa okuba nga aweta ekkoona eryabadde ery'omutawana omwereere okukakkana nga emmotoka emuvudde mu ngalo gye mbeera omukyalo ono gye yatuseeko ate ne bafuna akabenje era nga abazira kisa abayanguliridde emmotoka eno basobodde okuba nga basanga Fulfigure ne bamuggyamu ng'embeera mbi olwo ne bamuddusa asobole okufuna obujjanjabi era yavuddeyo ye nga ye n'agamba ekituufu kiri nti atuwonye akabenje tubadde tugenda kufiirawo nga bagenda okuziika emmotoka yonna n'agamba nti eri completely destroyed. So, bibya tuse ku Fulfigure na ye ate social media ya reactinze abamu bawulidde bubi ate abalala bawulidde bulungi olw'ensonga nti bagamba babadde bagenda kuwona omuntu azze abawumula oba abavuma. PROJOURN Media nawe osobola otuwa endowooza yo.